Atandike n'olugero lw'Abaganda olugamba nti ensi mabuliro. Omugole ayingira mu kisenge n'abulirawo, buli omu n'amunoonya nga tamulaba. Olwo abali ebweru ne batandika okwesigala nga beemagazza nti eyayingidde nga tulaba ffenna abulidde wa. Ebintu by'ensi eno tebiggwewaako byewuunyisa ng'era bwe mubiraba. Buli lukya wavaayo ekintu ekyewuunyisa mu Uganda yaffe eno, ne tusigala nga twebuuza nti oba tutuuse ekiseera eky'okugenda mu ggulu. Mbaniriza mwena ku programu en Africa Special, nange Dean Lugo wa Sava, nga tusinzira wano ku kitebe kyaffe ekya TMC gano mazima. Era nga show eno ekutuusibwako bannaffe aba Three Ways Property Consultants abasangibwa e Bungujja ku Kamanya Road. Gwabwetaaze mu nsonga ezikwatagana n'ettaka ssaako n'okugula amayumba oba okutunda, n'ebizibu ebikwatagana n'eby'ettaka byonna nkaayana, kugoba kyapa n'ebirala ebifaananako bwe bityo. Ekyokuddibwamu kyo kye kino ng'okubye ku nooti 752-21673. Oba banoonye ku nooti 393-1932 nooti emu. Mwami Tamale George William wali nnyo kuddamu ku nsonga ezo ze weetaaga okumanya ezikwatagana n'eby'ettaka. Olwaleero ntuuse n'emboozi egenda okwewuunyisa ensi eno. Bwe twali tutandika ebintu bino, abasinga baalowooza tulina kye tugoba. Naye ebimu ku bye nayogera bitandise okweyoleka. Era n'abangi ku bo abazze batugoberera. Kaakati buli lukya tubaleka emitwe giwuniikiridde ng'embuzi etenda enkuba. Olwaleero kiki ekiriwo? Nabategeeza nti abasajja bano okuva mu kitongole ekya National Unity Platform oba ekibiina ky'ebyobufuzi ekyo, mulimu bakalimingobya oba emisege egiriira mu nnyana, nga mulimu abalya mu lulime ne mu luzise. Bangi ne bangamba nga bwe mbatandise okuwalampa ekibiina kyabwe, naye ebintu bizze byeyoleka mu ngeri efaananako bw'eti. Waliwo ensonga y'okuba nti abasajja abaalya ssente mu kulonda kw'obwa sipiika ne balonda Jacob Oulanyah okuva mu oppositioni, ssaako n'abo abaalonda Anita Amongi eyakwata ekifo eky'obwa deputy speaker. Kati nno bano baatandise dda okubayozaayoza n'emmotoka kapyata, era nga General Narweyiso y'ali mu kugaba emmotoka zino. Hali y'empya ziweereddwa abasajja bano era bazinoonayo n'abakyala mu ngeri ya mankwetu mpola mpola, olw'ensonga nti akaseera ke bazibaweereddemu ke kaseera ke kamu paalamenti ke yayisirizzaamu ensimbi ze basuubira okubawa ez'okugamba nti bagenda kugula emmotoka zaabwe. Naye politics atambulira emabega, ffe ng'abasomolera ag'omu nkuubo twabitegedde dda. Ngenda kubamenyera ababaka bano, buli omu ku omu nga bwe baabawadde emmotoka zino. Asooka ku lukalala bamuyita Lukwago Mpalanyi, ono w'ekyotera musajja wa kibiina kya DP. Akamotoka k'endowooza atamunaliro katwala, era bwe mulaba avuga avuga hali yeeyo, mutegeere nti ako ke kasiimo ke baamuwadde. Munnakampala akiikirira abakyala Shamimu Malende naye baamuwadde akamotoka era agenda kanona. Lisiti eno nze nabagamba nzija ne lisiti yange ne ngiteekawo, mmwe ne mujja ne mumpakanya. Naye ate bwe wayita akaseera Mukama Katonda atusaasira, munnaye bitandika okweyoleka. Kubanga abaali bawakana ku mulundi guli bagenze babiraba. Owaalubaga ey'amaserengeta Mukasaalozi y'asiyomu ku abo abaalonze era be bagenda okuwa emmotoka, ayinza n'okuba yagimaze eddo gino nayo. Mulimu omukulu Joseph Matovu, ono naye wa Busiro South. Mulimu Namuga we Mawogola, naye baamuwadde Mawogola South. Mulimu Hereni Nankumbi Nakimuli we Kalangala, ojakiikirira abakyala Suzan Nakaziba we Buvuma, Kazibwe Bashir we Kawempe South, Derek Nyeko ono we Makindye East, Hilary Kiyaga we Mawokota North, Alan Mayanja we Nakaseke Central. Ago ge manya ge nakafunako. Namalala bwe ngafuna era ngenda gabongera. Ekyo kyona bagamba nti nze gye nakisanganga nja kibateerawo kati mwe ababalonda mwesalirewo mumanye abantu be mwalonda. Ekyo bwe tukimala ngenda kukigattako n'ensonga y'akakiiko era akateekeddwawo, ndowooza ne bano banaabanoonyerezaako. Ngenda bateerawo era n'akakiiko akalala akateereddwawo okuva mu kibiina kino ekya NUP, nga bakataddewo okunoonyereza ku mivuyo egyakoleddwa mu kulonda kw'obwa sipiika obwerubaga, gye baabadde bamaze okumanya obulungi ennyo nti ensonga bagimaze giwunzika, naye ate ebyagenze okuva mu bokisi nga biraga nti ate sipiika gwe balonze wa kibiina ekya NRM, tebalonze wa NUP. Kino nno tekyandibadde kibi kuba si kyatteeka nti buli wamu bagenda kulondawo NUP. Naye
ebimu ku byavuddeyo oluvannyuma nga waliwo amawulire agabadde gayitingana nti ababaka bano oba bakansala bano abaalonze bannaabwe ab'ekibiina ekya movement oba National Resistance Movement baweereddwa akasiimo oba ensimbi ze baba zibise ezabadde wakati w'akakadde kamu n'ekitundu. Olutalo luno lwavuddewa. Abasajja bano baasooka ne batuula mu meeting eraga obulungi ennyo nti bonna bakkiriziganyiza. Nga MP owa Lubaga North saako n'owa South basisinkanye ne mmeeya w'ekitundu ekyo eyalondeddwa omwami mbeera ze. Abubeka Kawalya ne Mukasa Aloziasi baasooka ne batuulamu era ne bakoochinga bakansala bano ennonda gye bagenda okulondamu n'amakulu ki lwaki beetaaga ekifo ky'obwa mmeeya kya sipiika kino kibeere nga kiri mu kibiina kyabwe. Mwattu nno waliwo ate abadde takkiriziganya n'ebyo ku be baabadde batudde nabo. Kalimingo bya ye kiyabakoze kyabadde kimu. Omukulu kigambibwa nti Mukasa Aloziasi ye kye yakoze n'ayita emmanju ate ne basapootinga ow'ekibiina ky'NRM. Nga lwaki akola kino? Amawulire agali mu nsonda galaga nti Mukasa alina obweraliikirivu nti mbeera z'ono gwe balonze ku bwa mmeeya n'abuwangula omulundi guno lwe babadde bagenda okuvuganya yali ayagala okutwala ekifo okujja okwesimbawo ku kifo ky'obwa MP wa Lubaga South. Naye olw'okuba nti enamba yali nnene ng'ate waliwo open route 1 eriwo eya mmeeya n'asalawo ne yeesonyiwa ekifo kiri eky'obwa MP n'ajja ku ky'obwa mmeeya nga bwe yeetegekera 2026 ajjenga kwegamba amaze n'okulaga obusobozi bwe ku ki ky'asobola okukolera bannalubaga. Kakati ono omuthireti gy'alina ng'amanyi nti ono agenda kudda amuvuganye yasazeewo n'abalyamu olukwe n'awagira ab'ekibiina ekirala era nga kigambibwa nti ye yafasiriteetinze ensimbi zonna ezaakoze mu kudibaga akalulu kano kabeere nga kagenda mu ludda lwa NRM. Abajjukira obulungi eby'emabega bwe twali tunaatera okulonda awo waliwo ekipapula ekyafuluma ne kitandika okutambula ku mitimbagano nga kiraga nti kyavudde ku sekuritarieti y'ekibiina ekya NRM ew'omukyala Kasule Lumumba nga Jeno Salamu lagira nti kola ku bantu baffe bano mu ngeri ey'ekyama baweebwe ensimbi zibayamba okuwangula akalulu. Amannya agaali mu kipapula ekyo kwaliko Mukasa Aloziasi saako ne Kazibwe Bashir era abamu ne babitunuulira mu ngeri ey'okubalaata naye ate abasajja bano nga bwe bagamba nti mukama waabwe yabagamba tugenda balabira ku bikolwa byabwe birabika bitandise bali munda naye ensonga zaabwe obubaka bwabwe oba ekyabaleeta batandise kituukiriza muli munda. Bwe kibanga owa Nuupu yennyini nga bwe kigambibwa nti ye yavuddeyo ate n'awagira ow'NRM n'alekawo ow'ekibiina kyabwe, what does it mean to the party? Era omanyi bulungi nnyo nti senga sipiika ono awangulanga wa pate endala etali yammwe nga mmeeya atudde mu ntebe ye wammwe butereevu mmeeya wammwe tasobola kupafoominga mirimu gye nga bw'agyetaaga agenda sanga omuziziko ogugenda omukalubiriza mu ntambuza y'emirimu mmwe mwennyini ate muwunzike nga mugamba nti ekibiina kyaffe tekikoze. Ebyo katubirekere bannannyini kibiina ng'era bwe bataddewo akakiiko kaabwe ak'okunoonyereza kagende maaso. Kati bwe tudde ate ku kino kye bagamba eky'emmotoka zino ezitandise okugabibwa ng'akasiimo kubanga batandise okubayozaayoza, tutunuulire ki era tulowooze ki nti opozisoni eno w'eneetuukira okumaliriza eneeba tekyaliwo ng'omusajja bwe yabagamba nti by 2026 njagala okulaba nga Uganda tekyayinamu strong opposition era esigalenga eryawo yegeyege. Kubanga recently twalaba mu mpapula z'amawulire mu statement yali ekoleddwa pulezidenti ng'agamba nti FDC yo is no more era tekyasobola mu bibiina byentya eyo teriimu eringa luguudo lwa gaali ya mukka lwasigazaawo byuma neye train tekyakola. Kakati ne bano bwe babanga musobola okubanga kubanga kino kyeyoleka lwatu mu kalulu kano akaali ak'obwa sipiika opposition yavaayo n'obululu 15 kye mwagala okutugamba nti bonna abaalondoolanya n'ababaka ebina mwemeka abaalonda Anita Amongi bonna baali ba kibiina kya NRM era obululu obwali wakati w'olanya ne Kadaga bonna bwali bw'NRM aba opposition baalondaanira baalondawa
ebibuuzo bino byonna byandibanga bigenda tuukiriza enjogereno egamba nti ensi ddala maki, ensi mabuliro. Kubanga mwe betwali basuubira nti mugenda kukola muti ate ne mudda ne ansa nga ndala, ebibuuzo ne bijja bingi eri bannansi nga babuuza kiki ekyabaddewo. Kino mwayongedde okweyoleka nti ddala kituufu muli mu ddiiru n'abasajja. Katusabe Mukama Katonda abasasire. Wabula ate okuddako ku saidi eri ey'oludda luli olw'ekibiina kya NRM, olwaleero tugenda kugirya kasavu kanyama ngeri ya katogo kasiriira bwe kawola ate nga bwe kajja. Kaba katokota nga gw'olowooza kasiriira naye ng'ate mu ngeri emu oba endala kaggwaawo. Pulezidenti tumulabye nti atutte obudde ng'agezaako okwagala okunnyonnyola eggwanga ku ki kyayagala okukola n'abantu ki baayagala okuleeta okukola nabo. Yatuuse n'okututegeeza nti agenda kusooka kabineeti kaakati agenda gituwa musoolesoole, ng'agamba nti emmere eweddewo kati abafisse katubagoyeze kawunga. Bw'otugamba nti nno olwaleero kasooka otusomereko vice president ne prime minister then n'abalala obaleete, kino kiraga nti ayina okusoomoozebwa mu bantu ki baayagala okulonda okuwa emirimu. Yandibanga abangi ku bo baalonda bataaninze down invitation z'abawadde. Gwe ssebo, kituuka kityo okubeera nti okutuuka essaawa ya leero president tannaba kulonda oba kulangirira kabineeti gy'agenda kukola nayo, n'atuuka okujja okwogera eri eggwanga emirundi ebiri egy'omuddiriŋŋanwa oba esatu nga tannaba kulangirira kabineeti gy'agenda kukola nayo. Kiki ekiraga mu kino? Mwami Museveni okusinziira ku likisi ezize ziriikinga, kubanga guno gwe mulundi kumpi ndowooza ogusoose mu byafaayo bye kabineeti y'okubanga eriikinga emirundi egisukka mu etaano. Ne babira nga bagiraga nti eno gy'ayagala okuleeta n'agizzaayo, eno gy'ayagala okuleeta n'agizzaayo. Bwe tugattako n'ekiri eky'okuba nti mu famire munda mukyalimu okaayagana, waliwo abagamba nti leeta eno, eno yeyina okukola, eno si yeyina okukola, eno yeyina okukola. Kati bw'otunuulira abamu ku babaka bano b'olaba wano be tugamba nti baalonze baayagala okukola nabo era baasuubira okuleeta, that means nti bw'oŋŋamba nti agenda kuleeta Lucy Nakyobe okubanga y'agenda okubeera vice president, atuleetere Kasule Lumumba okuba nti y'agenda okubeera prime minister, aleete Nankabirwa nga y'agenda okukola nga secretary general w'ekibiina agenda okudda mu kifo ky'ono, oseeko n'ono omukyala Muhanga agamba nti yatunda ente emu n'ajjamu n'agula embuzi bibiri n'okomyawo ne muzeeyi wa kazi Amama Mbabazi gw'obadde okola naye, leeta ne Latif Ssebaggala gw'osomodde okuva mu gundi mu opposition. Kino kitegeeza ki ku bakyala bano bw'obatunuulira nga bali ku kabineeti? This comes at a time when President Museveni wasangidde okusomozebwa nti abamu ku basajja ababadde baddoona abalina okumufasiriteetinga ssente batandise okumutunuulira ekyamuli. So bw'otega akatego kano ak'okuleeta abakyala bano obawe key positions mu kabineeti yo, wanaatagetinze ssente ezigenda okuva mu bakyala ebitongole ebyo, birowooze nti azzeeyo ku position yeri eya Bismarck of Africa gye baamugambirako in 1997. Era olwaleero bw'oba olaba nti opposition yeeno ekusinzizza amaanyi ereese abantu abali vibrant nga n'ebintu bye bakola bya bugumu nnyo, emyaka gyabwe ogiraba gy'amaanyi compared ku bantu b'obadde okulembera nabo ababadde outdated oba ababadde overaged nga tebasobola kukwatagana ne bano, kubanga kyeyoleserwa atu mu kalulu kano ke babaddemu. Bw'oba otunuulira engeri abavubuka bano gye bazoganyizaamu bamuzeeyi wa kazi bano, kino kyawadde mwami Museveni ekyokulabirako era na kikyayina okukola mu kabineeti eddako. Essaawa ya leero bwakuleetera abantu abafaanana nga bano bwe bati, that means is not looking for capacity, wabula anoonya royalty, bantu ki abagenda okumuyambako. Movement weri eringa ttiimu y'omupiira ey'abasajja abakuliridde nga bagenda kusamba ttiimu y'omupiira endala ey'obwana obuvubuka obuli mu myaka 23, 25, 30 obukyasobola okufubutuka obulungi emisinde, ng'eddakiika 9 bujja zisamba box to box, ng'ate gwe abazannyi ababo b'olina bagenda kusamba makkati ga kisaawe. Onookola otya okusobola okukulosinga okugenda olumbe oyagala okufuna goolo ng'ate bwe bakuzza mwenna temujja kusobola kudda? Bwe budde bwalimu. N'okutiribira kuno kw'olaba nti kakati kabineeti bagireeta tebagireeta, akyali mu kunoonya bakyaba n'asobola okwa out aging abasajja bano
abamuli ku ludda olumuvuganya. Naye olw'okusoomoozebwa okulimu nti abantu bano abali ku opposition ate nabo bayabayaba amaduga balinga gaawa mmese, si kyangu kuyimirirayo oba oliawo nti kye kiyinza okumuwa enkizo n'obugumu nti bano bajja kubeerayo naye ng'asobola okubagulirira n'obulabolabo bakole ebintu byagadde bengalye. Olwaleero katulinnyiremu wano mu kyawa kati. Olunaku lw'enkya tugenda kukomawo okwongera okukuba tooki mu nsonga zino, tuzifundikire bulungi. Naye nga njagala okutegeeza nti programu eno ekutuusibwako bannaffe abafiriwezi property consultants abasangibwa erungu jja ku Kamanya Road. Era nga ne ku lwa Katonda n'ensi yange, Zeddin Lubo wa Saava wamu ne bannange be nkola nabo okusinziira wano mu kitongole kya TMC Gano Mazima, Program Africa Special, kwe tuli ate era n'olunaku lw'enkya kwe tujja okuddira. Mukama ng'asobozesezza okuba ng'akyatuwadde amagezi n'okumanya, ssaako n'obulamu n'okuwangaala. Ku lwa Katonda n'ensi yange, mweraba.